Omumyuka omwogezi w'ekibiina kya FDC John Kikonyogo asinzidde mu lukungaana lw'abannamawulire n'ategeeza nti bannayuganda balina obulumi ku nsimbi ezandiddukanyiza bajeti kyokka nga kati obukiiko bwa Paalamenti buno tebalaba mulimu gwe bukoze. Gavumenti yagambye okutaka okusseete bajeti ya buwumbi obutabalika anamvuna okutunda omusango mwaka 2011 na 2012. Era bajeti eyo neerinnya newegenda mu buwumbi 5 n'obutundu 5. Nga bamaze okwongezaako zozi bayita supplementary budget. Bulina kuba veeri ne baloota netunaakuyisa bajeti emusoke mutuweezi otukole kino mangu. Mu ngeri emu ekibiina kya FDC kivuddeyo ne kisaasira abantu abajjiddiddwako ebyabwe mu kisenyi enkya ya leero wabula bennyamivu olwa gavumenti obutavaayo kuba kyankomeredde kulwanyisa omuliro guno ogwonoona ebintu by'abantu olutatadde. Naye nejjukiza poliisi ne gavumenti ekintu kino eky'omuliro gavumenti ekigayaliridde ate nga yowe b'ebyogerako olumu etubuulira tyabakoleta emiliyo gyo ekimu kiva ku bantu bateebereza okuba nti bagitandise butandise ekisanya ebintu by'abantu. Ng'ekibiina sibasanyufu nenge gavumenti gyaganye okuzza obuggya kontrakiti y'ekibiina ekirwanira eddembe ly'obuntu. Kyakulyakatiakcupa eddembe ly'obuntu kyagambye nti abantu abo tebaamibwa kuwambibwa okukwatibwa okukwatibwa namulyanga yoga. Ekirungi ekimu olunaku olumu kijja kukeera ku mashanga bakutebantu baabale kubategeere nti abantu bano tebawamba bwami tebakwata bakwate. Ku nsonga y'akalulu mu disitulikiti y'e Serere bategeeza nti bo bagumu nti bakawangula okusinziira ku maanyi ge bataddemu. Yasembayo bali baamutaataka endoozi obudde bunkwe kati yewandiisizza ne twebaza abantu b'e Serere kino baakiremesa sijja kandi ne basinza poliisi amaanyi naye ne bakiremesa okubalemesa okutuuka ku mukolo gw'okwewandiisa naye twava ku kwewandiisa poliisi yagezaako era okulemesa abantu okugenda okuŋŋaana naddala okuŋŋaana olusembayo ne bannaserere bakozesa obukodyo bwa FDC bonna ne batuuka okwakirina okwewandiisiza. Noeli ni kulabako Delta TV amasukkulumu.